Ogambye sebo tuli ludda wa? Nibali. District yawe eyo? Sheema. Amazzi tukozesa kyo gapampinga? Tukozesa generator ne solar. Ne solar. Solar ne generator. Pampu eyo osobola ogijjako ng'okozesa essimu yo? Twataddemu ki okusobola okubanga tusobola okuggyako pampu naye nga tukozesa ssimu, tukozesa ki? Twataddemu ki mu pampu? Mu controller? Twataddemu simu kaadi? Line yo? Yadde ya mukutu ki? MTN. MTN wa Airtel? MTN. Kuliko data? Simanyi. Naye nga lekuli internet data. Oyina ze wagulirako data? Wagulirako internet? Pampu twagitadde mu meters meka? 13. Yogerako bawulire? 13. Mwe twatadde pampu. Amazzi gano gagenda kukola mulimu ki wano mu kitundu? Gafumbira. N'okunaaza engoye. Nkongerako n'ag'okufumba g'okunywa. Naye kati amazzi mubadde mugajja wa ssebo? Tubadde tugaza ku luzzi. Gabadde gafaanana bubi. Gabadde gafaanana bubi? Tegabadde gafaanana bwe gati. Nga si mayonjo? Kakati abakuleetedde amazzi oweebaza otya ssebo? Nyeyanziza nnyo. Si ffe tukoze gwa kuteekayo pampu, kolako installation. Abongere empisa era bwetyo. Abongere omukisa. Kale naffe katusabe buli kimu kitambule bulungi.